era jalimu aliatia yaisibwatia apuna Chameleone alimu actually nange mwenyine kati ndi mu mudu era ba Chameleone luli banda bali mu mudu nonji. Yesterday I was the final rehearsals, a full day, a full show. So nsubira chenarabye njagala chida wakati wano, yeah. In Chuck Friday. Yeah. So taliko vizibubona, he's happy, are you relaxed? Bantu babu respondeze bulungi. Te wali kwa gama chila likiriza. Nenkuba tu waji tegede by Sam, nane jave wedeyo. Yeah, so, te wali chitumenya kati. Obuza achi msajia. Mbade mbuza mu. Yokera mangu. Mbade mbuza mu. Mkuu ya gama ni kamilia gina hindi ya mbuzi. Mbade mbuza mu. Mbade mbuza mu. Erachi sana bantu baina magezi manji kubonera echo okutegera Bebecool kyaba gamba dukogeno bwebe judde tobera muguru okay che kitegeza rasta mwe muduka nyorezo bintu ebiri negative yeah atera che kiremeseza abavubuka abatoku gaggawala nokufuna sente wakubanga obulamu mu butambuliza ku negative eri andali ne ligenda mu torch lina side biri positive ne negative tambri za ku positive rasta oyogedde ku nsonga ya Bobi Wine tabadde appreciative we chimalo kubera anti ogamba anti ebintu bye yabiteeka nnyo fibyo obufuzi ate omuntu osigaza mu no mukwano kuba yali mukwano gwe olaba ne mbyo obufuzi Chameleone yasituka n'agende wakawani Bobi Wine teyagenda yo yagenda babuza bana maulye teyagenda yo teyayambala kakofira kamyufu ne wankubadde asagana na era ya mulaganti ngange nkuwagira bwobonzi kiriza na ye olite yamukiriza mu byabukulembeze na enchi wa mukiriza mu byaji mu bya music so mugamba ajala be concert ya munne ave mbye che muganda kino tuyinzo okukitera wanajja teba linda katono nyo wanajja teba mugane oli kyagamba kubanga waliwo okujja mbumbasoro mugana ne ba atwali ebi ebintu ko edi kirabira kikakase bwayi ni muyimbi ebi era teya mugana ye yateze president ebi ebintu ebi ebintu abantu babiya kati ngali amugana okuingira concert concert is support yes so it is okay okujja ke yange je simuyita konzi ngato mukiriza kujja ku yange simukiriza kujja ocha ino butakolagana naye nzimaze kwetu.